She told me she's a go for pleasure. She live a life who she never decide. Wanna see moko marijuana, wanna like lapsi, wanna be a queen. Mama wagamba tayagala bikola choka muwala wenze yankoleleze chikola. Mama wagamba tayagala bidula choka nze ne muwala wetusula yombidula. A girl from religious family was a last man. This pretty girl asula na muyenga. Love a ghetto youth, a girl from a religious family. Cause a last man. This science of Balabataka. Manyo or Viru which Tiwa. Nabataka Munamu to the Tiwa Yamun. Yakabaka Waveda Bamugumu. No ratio. Twaba ise. Nawe somaze tugenda okwogerapo ez'amaanyi mu sizoni eno era ab'omu lubiri bonna bonna ne banga basanyufu era olwekyo wagenda kubaawo omukolo ogw'amaanyi ogutusanyusa ku kintu ekyo ekyamakungula weewaawo twagala tubeera n'omukolo gwaffe tunywe tulye olw'amakungula gaffe kati mu bintu ebyo naye simanyi oba tusobola okukwasaganyiza ewamu buli muluka ne guleetayo kintu kyonna ekiyinza otwala omukolo gwaffe mu maaso muyinayo tuyinayo ewa ngamu ekyo nenza nyanzigisewo mu byokwerinda simanyi bwotesetese nekyo mba nenjagala okimukwasa ekikwasibwa nze ebyokunywa n'ebyokulya nja weewaawo nze okusanyusa abawala abasanyusa obulungi baba wange kwegamba gwogenda otuumya okusanyusa byonna ebigenda okuba mu lubiri weewaawo wasangawo nebula kale kwegamba ensonga ezo ffenna zitusanyusiza wamu ne kabaka waffe wabeera abakyekyo bane mwebale kikambuga mwebalire ddala kiki ensonga etuleese yey'omusajja ono tumusanze nga tuyitaayita ne tusalawo ne tujja naye munaku talina maama talina taata engeri kekiri nti gwagaba emirimu ku lubiri tubadde twagala oba olina omulimu gwonna gwosobola omufunira omuteekewo essebo kituufu mulenzi teeka wali ebintu tukyagenda mu lubiri kyafuna ekyokukola nta wano oteeke wali teekawo wali ikaawo mwebale essebo nkulu bakusanzeewa sebo nze banzaala eyo Nandere mbadde ntambula butambuzi wembasangidde nkutte ku kkuba erijja eno nendooza teritera tambuza bantu bangi kwe kumbuuza nti olagawa kera kitambuza abantu ne mbannyonnyolamu nti siina wembeera nga nnoonya mirimu kwe kundeeta gy'oli nti osobola okunfunira omulimu gwe kasi obanga olinamu amaanyi essebo gwe weesalako essebo njasobola okukola niyo manyi ennaku yo essebo
religious family. Gaza last a man, this pretty girl, Asura na Muyenga. Love a ghetto youth, a girl from religious family. Gaza last a man, this pretty girl, Asura na Muyenga. Bubble girl, love a ghetto youth. She's the girl that I feel it. She's my life wife, I wanna marry. Wanna take to my village. Me not get to life, she wanna get to life. Say the girl me she want. She told me that she wanna taste so much sugar cane. She's a sweet like a coconut. Muito. Owekitiibwa Omumbejja. Wengi anti. Nsaba kunsonyiwa eggulo saasobodde kujja. Nabadde mugonvugonvu. Ekitegedde mukwano. Simanyi oba obumyu obwo bwafunye ebyokulya. Oba no anti. Ejjo obumyu nagenze ne mbuleetera ebyokulya. Ate olaba anti. Kiki? Kiki? Omumbejja. Wengi oyagala kunzisa. Ate nga ng'ofa ki? Ogenda otya mu ssamba onoonyeza obumyu ebyokulya? Kati nno togenda kuddamu kugenda leetera bumyu bwange. Ekiki? Kyekyo anti. Kibi. Owekitiibwa yagaana okugenda mu ssamba. Anti ebyo biveeko obumyu waddete enjala ebuluma ate nga gwe toliiwo. Kati awulira atya nti wagenze mu ssamba n'okimira obumyu ebyokulya? Kati nga ye ani amugamba? Tongobya ku mulimu. Ogisigala ng'okwasaganya ebirala. Kwegayiridde. Anti ngenda kugenda nga neetera omuddo gw'obumyu. Bannange. Kiki? Wangobye ku mulimu. Edda saakugobya ogenda sigala ng'okwasaganya ebirala kati nze ngende nga neetera omuddo gw'obumyu. My never wanna take to my universe. A girl from religious family. Gaza last a man, this pretty girl, Asura na Muyenga. Love a ghetto youth, a girl from religious family. Gaza last a man, this pretty girl, Asura na Muyenga. Love a ghetto youth. Yemu okwosa jjo wadde lwakubiri. Lwadde lwakubiri. Olwokubiri. Mulaba wali wamanga nga ku geeti weekoma. Kati mbanyumiza. Akola olwennyini olwokubiri. Nabbe nyinyuka nga naakamaliza. Nina akawala ke nasanze. Nga kakasikalabanga ku kakyanganzaalibwa. Akawala kanneetegereza. Kantunudde n'ekyenalabye. Aye kakanneegundi. Ngani yegomba kuomoje. Egwe nawe pale ngani akwegomba. Ngani akwegomba nawe. Asobola kwegomba naye kakulimba. Kagenze ne kakyuka. Ne kamala almost essaawa nga nnamba. Nga kati antunulidde bwe kati nze ne ntambula ne nnyinga. Bamumbozi teyayinza kwegomba. Leka nawe. Ngani akwegomba. Mweze pale byasobola kwegomba. Mweze pale zo dyeze ebitulizibyo. Nawe tulekeemu ngani. Naye oli mu kutulimba bulimbi wanene nakakawala kotugamba tekaliiyo. Nkugambye. Totulimba tukole n'okukola. Mugamba nasanze muzimu. Oli mu kuloota. Okitegeera. Tusuwala kunya nakakuba oluyi. Ndayira nga nta Katonda. Sirimba.
Nzeko sebo. Kale nnyo. Ye bali kunnyo. Kyogera bulijjo okola wano mu faamu. Awo nanzeko naye n'abalala gye bali eri nnanga. Olabe otya singa nkuyambako? Igwe? Bino tobiyinza bisobola. Bino byaffe tosobola kukola bino. Wetangizeeko tomanyi nsobola okukola kyokola kintu. Osobola bakyenkugamba egyo gyaffe. Nagambye toyinza bisobola bino olaba kati naawe mu dakiika ttono ogenda kubadde olina ebbavu bwe riti. Olaba kyenkugambye bino emirimu gyaffe ye obadde olaga. Nze ambadde ngenda kukuula muddo gwa bumu bwange. Olunda obumu? Olunda obumu? Yenze nunda obumu. Yowa tugenda onkuulireko. Tugenda onkuulireko. Gulinga bumeka ogwo tegumala. Mumbejjanga oluddeyo nnyo. Ombuuza ngani? Yo obadde okolayo ki? Kola ogwakuleeta. Liam, pozi wajja otandika okukola wano mu faamu? Ebyange nga biwanvu nno. Ku biwanvu ebyo biyimpayeeko nsobole otegeera. Olaba gye bayita Nandera omanyiyo? Nandera? Yegwoza nze ebitundu bya kuno mbimanyi. Olaba nze nali mbeera nti olaba mu kusooka nali mbeera ne bazadde bange bonnayo. Baafuna obuzibu nange bwe simanyi kubiraba ebiseera ebyo. Nali muto nnyo ne baafa kuba nagenda otegeera nga baafa. Nensigalawo na jjajja wange nembeera ne jjajja wange naye kati nga bw'omanyi jjajja yali mukadde ng'akuze naye era ye yankuza kati nagenda nga ninga akulaakulamu ate ne jjajja n'afa. Kati nga bw'obimanyi nennoonyaawo emirimu nga tekirabika nennoonya ebyokukola nensalawo nva ewaka ntambule. Nali ntambula nga ngenda nnoonya emirimu waliwo eyasooka okumpa omulimu nga gwa kulunda mbuzi nennundako ku mbuzi naye ng'era sibisobola bulungi nga ndaba nsobola kale kulima ng'okwo. Kati we nasangira abasajja kwe kundeeta eno kati enno gye mbadde ongambe mami we yafa ne taata bonna ne jjajja bannange naye era tetwawukana nnyo kyamaanyi kubanga nange mami wange yafa n'akazaalibwa era samulabako nkuze ne taata wange eyo. Ekyo ate nakyo nno kibi nnyo lwakuba nti kati olaba era gwe osigala onsinga kubanga gwe obeera oyinako taatawo nga tufaayo ebyo byonna bibaawo mu bulamu kyo bwe kiri. I feel in love with an uptown girl. She's 18 and over. Asobola okwesalirawo okugwayagala. Mama wa Liam. Kwata zino sente.
Bannange. Weeraliikirira. Njagala ofuneyo ku ngoye endala. Zino okyuseko ku ngoye ogula ez'enjawulo. Enviiri salakoko. Njagala ntandika okulaba ng'okyusa. Kulayo ku ngoye. Meyanza. Meyanza bantu. Meyanza nnyo. Tofaayo. Gamba yakowa balasta, yalagala balasta. Yeah, Gamba she in love with a ghetto boy, a girl from religious family. Gaza Lasta man, this pretty girl, Asura na Muyenga. Love a ghetto youth, a girl from religious family. Gaza Lasta man, this pretty girl, Asura na Muyenga. Love a ghetto youth. From religious family, Gaza Lasta man, this pretty girl, Asura na Muyenga. Love a ghetto youth, a girl from religious family. Gaza Lasta man, this pretty girl, Asura na Muyenga. Love a ghetto youth. Okimanyi nti nno mu Lubiri waliyo omukolo gw'amakungula okujaguza amakungula enkya njagala obeereyo nze naye ggwe kiki nze nsobola okuba tekubona enzija mu Lubiri lwaki ku bigambo bye mpulira boogera ku kabaka nze bigambo ki ndeka mukazi wattu niya mubigambo oba owulira oyagala obbeera nange bajja beera mu mukolo gwabwe fetubeere eno mbuuza lwaki kabaka ye muntu gwe boogerako kantu katono nnyo aba yalagidde dda bakutte obwakabaka obulala obuliraanye osimayo obo bakolagana nawo biki onna agenze ng'abatta buli muntu yenna amukolako akabi konna aba amutta ndeka sisobola kgendamu kale sisobola tebakulimba nonyayo ekifo ekirala okimanyi nti n'ogweyogerako ebyo byonna byonna oyo taatawo yenaawe oba obadde ki nkugaye ndi mukozi wano era najja omusajja atwala ebyokukola mu Lubiri eyampa omulimu so si kabaka kitegere nti taatawo nze siri mulangira sizalibwa mu Lubiri kati singa ndi taata wange singa nfaanana bwe nti
Nizine ngoye sente gwa zimpadde ezaziguze kakati. Kabaka tata wange. Ndi mukozi. Singa ndinganga yes ngamfana nani. Singa kabaka. Tata wange. Ugambye eki? Yes, tata wange. Bwabanga kabaka tatawo. Sikumanyi era tobako muntu yenna gwonyumize. Nti nkumanyi oba ndayira nga ndeka sisinkana. Ndeka. Ate obadde ki bannange gwe Jadi coba doa deh. Coba lah bawa kunci nadaga. Obadde ndi. Ogenda nkuleka. Nange saagala kuleka naye munange ntidde. Kati lwaki obadde otidde? Ntidde kabaka ebintu bye bamwogerako mutuufu bitiisa. Ozi ogambye enkya. Mukati nzija. Jangu. Enda kujja. Alina kyeyagala okukubuuzaamu n'entya kikino kinami onoofumbirwa ddi anti yakufumbirwa eno gwe toyinza nakukirowoozaako nga lwaki ekisooka tebanakufulira musajja mulina okakasa mulina ekyo obwakabaka bw'abazaali tebukikkiriza omumbejja balina kufunira bufunizi musajja so si gwe kwefunira zemulina ekyo ndagambako dadi Saabasajja simutya mutya siyinza na kumunyiga ambuuzi gye nabijje sisobola munange ni mwakalimu naye naawe kikuumenga kyamatolako omala gw'okigamba era gweka kimanyi kenkiwulira abalala nga manya anti gwakyogedde sisobola kukyogera kyolowooza obwakabaka buno tebukikkiriza kati anti gwe kati olaba gwe mumbejja anti buno obwakabaka bw'abazaali kusaba kwansuubiza ebisinga bye wansuubiza gwe nabo be wansuubiza obasuula ogende nange ne bwe kiriba kinzikiza nga tekiyinza kutwawula nze sikulimba wankuba nkusaba ogende nange suubiza mukwano nzimanye baby tyolibera nange nawe kakasa ekinzifu kimanye kembeera ng'ekyuse tolimeka suubiza mukwano nzimanye baby tyolibera nange nawe kakasa Ha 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 ha.
Si katono batusange. Ono nga tajja. Nkulinze sawa namba kati. Ngonyumye. Bane Eliam ngonyirira. Sento nteka. Nawe nonyumye sakochuka. Checho. Ochimanyi nchinu. Eri emmere gyewafumba mu lubiri tesikyayagala jirya. Jirwa. Oyagala kulyanga kawunga. Njagala kulya bumba. Njagala kuyembe buto. Njagala bibala. Bira serious. Ulya bumba. Njagala kulya bumba. Nze anti bandetera sikyabyagala. Sikyagala mukyere, sikyagala matooke. Njagala kale ebintu ntwe. Omanyi ebibala? Oli serious? Iye. Nogumanyi kyoli mu kuseka. Ate ki? Ebumba? Ije baila yetu tuva mtugenda tunyumye kutwala. Bumba, buyembe, biki? Yes. Omuntu mpwe butyo emmere nze baila kati siri fani wa mmere. Katonda wange. Chichi. Toseka. Azinwali ngeralikiride chichi. Neralikiride kituufu. Ate ki? Omanyi abantu abayoya ebintu by'ogambye si kuba na kuyoya. Si njagala. Kiba ki? Baba balubuto. Then bwe mba ndi lubuto nga zit bad. Negwe bane ogenda kunzise negwe. Oluba lwali ya mchichi. Tuba tugenda funa omwana nga wange naawe. Ku kabaka ebintu bye bamwogerako nze baba banzisa. Ya toleta tatange mu bino ebintu. Ogenda kuddamu kundaba. Goge mazima. Wadde kikyotegeeza. Kati kikyotegeeza. Ngenda kudduka. Kabaka wakimanyirako mba mufu. Kiriwe kiti? Mba mufu. Bw'oba ogenda kudduka. Mba mufu. Then tugenda ffenna. Tugenda ffenna nkutwalewa. Liam, ondekawa. Ngenda naawe. Omanyi gye ndaga. Omanyi kyekiriyo. Tobaako kyoyogera Liam, oba ogenda ng'ondekala. Ngenda kulabirira naki. Tofaayo kyonna kye tunaakozesa kye kijjobbera wakati tugenda kola nze sisigala ngenda naawe. You're my life. Wafuuka bulamu bwange. Liam, please, tondeka. Sandyagadde kuleka. Naye kati ngenda kulabiriza naki. Tokaaba. Ngenda kukaaba. Tokaaba. Nanti nno sirika nno. Sirika. Tugenda ffenna. Sirika. Tugenda ffenna. Mumbejja olagawa era bino biki byotwala mu nsawo mbuzi olagawa
byonna ebintu obireese si byonna taddemu gyesi obugatto n'obugoyogoyo obutini binaamala yes Why? Uza basajja baleeseko wadde olwataano bali ababujikingidoomu. Tebaleese ssente. Tebaleese ssente. Kijja kitya? Naye baleese wadde n'olwago ku ssente ze twabawula empitirivu. Naye omanyi nze kye nakoze. Nabongeddeyo omwaka gumu. Omwaka? Omwaka gumu. Gwaki gwonna? Nga nange embeera ogiraba. Muganda wange, bino ebintu si byakuzanyiramu. Sebo, abantu balina okuleeta ssente obutasukka wiiki eno gyetugendamu. Muganda wange naawe embeera ogiraba. Wekigaanira ngenda kubookya. Kitaffe bwe yali agenda okuzaala yatugala tukwatagane n'obwakabaka obwo ekyokuba tujja kuba mbeera nnungi. Kitaffe akyaliwo. Guno omwambeko tulimu kati si gwa kitaffe. Ensonga naye nkukubya akagoba. Owekitiibwa Wangi. Omumbejja. Abadde ki omumbejja? Omumbejja yabuze. Eki? Olina amagezi? Bansonyiwa owekitiibwa. Omumbejja yabuze ng'oli ludda wa? Nabadde mu lubiri owekitiibwa. Omanyi omulimu gw'olina okukola? Yesebo. Wagukoze? Nadda mukama wange. Mulimu ki gw'olina okukola? Wakukuma mumbejja. Kati yabuzaaliwa? Simanyi. Njagala okutegeeza. Ngenda kutta nga nkusala bufififi. Nsobola kunsonyiwa mukama wange tozita. Okituwulira. Feka! Angangala ki nno? Ongangala ki? Nsonyiwa omumbejja. Sebo owekitiibwa. Ono. Mujje. Ono mumutwale mumujjeko omutwe kati. Bansonyiwa owekitiibwa. Feka! Sebo kunsonyiwa. Mumutwale. Sebo kunsonyiwa owekitiibwa. Sebo kisonyiwa. Owekitiibwa sebo kisonyiwa. Mumutwale mumutwe. Sebo kisonyiwa owekitiibwa. Sebo kisonyiwa. Sebo kisonyiwa tebenzike. Muganya musitula. Tebenzike owekitiibwa. That's why I love you forever and ever. God, Mary Wamba, one body, please, Melity, many body for me, I feel Wamba, one, that's why I love you. She told me she's a go Peter. She live a life who she never decide. Wanna see moko marijuana, wanna like club, she wanna be a queen. Mama wakambata yagala bikola, choka muwala wenze yankoleleze chikola. Mama wakambata yagala bidula, choka nzene muwala wetusula yobidula. A girl from religious family, cause I lost a man. This pretty girl, Asura na Muyenga. Love against on you. A girl from a religious family. Cause I lost a man. This pretty girl, Asura na Muyenga. Obuziwe buze buli wumu. Tunoonyeza sayidi eno. Netugenda eri yonna. Tutambudde buli mutala kuvajjo. Omumbejja talabika. Obutuufu nze mpulira nkoyina okukoowa. Ne tutambula omutala gwonna omumbejja n'atuvula obutamulabirako ddala.
Neddala ayinza kuba nga yalaze. Nze ne kye tugenda okukola simanyi. Kuba tetulina we tutatuuse nga tunoonya. Ebintu bino byeraliikiriza. Lindako. Okimanyi otasanga omumbejja ne kale akalenzi yogera ekintu ekyo mu nnimiro. Akalenzi kale akewakamoga. Okitegeera? Gwe njagala ogende ewa Kabaka. Omugamba omumbejja akoze ki? Akyabuze naye omugamba essuubi erimufuna weekola ki? Weeriri. Kati fe tugende wa? Nnimiro tulabe kali akalenzi. Tasalikako musale naye bannange bakakasa tekinnatema. Tugende. Kakati mukole bwe muti. Mwanguwe mu mugende mu nnimiro. Then nze nange njira ngende wa. Mujewaleko. Akalenzi akabere ewa mukuluka moga. Akajjanga kacyafu kaliriddawo. Tetumanyi naffe twamaze nakusalabako. Temumanyi mutya nga ate mubadde mukolanga naye. Kandi naffe tumaze nakusalabako. Mwe. Bumwali mujja mwajja kola ki? Mwajja kola. Kati kye kibatwala ku bawala b'omu lubiri. Abawala b'omu lubiri tetubagalanga nako. Mukimanyi nti nakakalenzi akabadde wano eno. Ennaku ze kaabuzize mugamba ze mutakalaba zinaku omumbejja ze yabuze ate nga nuli twakasangako n'omumbejja kati kitegeeza kale kagenze n'omumbejja. Yabuze ffe tetumulangako n'oyo muvubuka tetumulangako wadde. Mwogere ebitegeerekeka. Naye mukimanyi nti namwe omusango gubatwaliramu. Kubanga munnammwe mubadde mukolanga naye. Ffe tumaze nakusatu nga tetumulaba. Olumala nga tudde ewaka nga tweba. Labayo. Tugende tutegeeza abakulu. Era kati tetulina okukola. Kyekyo kye tulina okukola. Alese ebiwata by'ente zange. Mbakubireko. Mwami Kamoga. Waje? Okimanyi ensonga z'omuvubuka gwe wafunira omulimu. Zisusoga omulamuzi. Ate zitya. Mu butuufu zireesa obuzibu. Bwe tokimanyi nti omumbejja yabuze. Ate nga kisuubirizibwa omuvubuka gwe wafunira omulimu. Yabuzizaawo omumbejja. Ate era ateberezebwa okubanga ye yagenze naye. Ensonga etuleese wano. Keruwa kwetaaga okukiika embuga. Apite embuga. Yese. Kitangenze. Era ensonga etuleese wano tuddayo nani? Tugenda ffe. Budawo nange? Yese. Nawe mwami Kamoga. Si byakusaaga. Bakuyise embuga. Bansonga. Kamolo okutekako akakooti ka omumbejja. Embwa za muka bazine ebigisa. Omumbejja yakugomba. Abadde atulutira ebipale bekambala n'ebiranga biriko ebituli. Oliswala kwa. Naye mukimanyi adda tuleetedde obuzibu. Ababambo balaba abo tebaba bangu. Baba kambu. Akasajja kale katuletedde obuzibu. Naye akasajja kamaanyi. Oyagalira omumbejja. Naye akasajja ako. Akasajja bakamuwa kikamulimba ky'omumbejja. Kale kagenda mu ssabo. Kalabika. Sasa ekisanyu eky'omuntu yali asula mu lubiri nga buli kimu kiri kati laba. Sinakugamba ekintu kyonna kyonna nga tugenda kulaba buli bikaki. Manya nti bitandika butandisi ggojera weewaana. Nze byatata tebimpaatako kimanyi atunoonya nze sifuddeeyo batunoonya nze kasitambira Kale nange mpulira kati nga nagenda nguma akaseera ke tumaze eno kasita tebannaba tuzuula sobola obeera okimanyi tole mutiitiizi tokyogera nakyogera lekana kati wayagala nnwale olwanya okulaga nti nina amaanyi neze njaga kuleeza nze oyo akakanako
nja kugatta tujja kukwatagana nze nkubudde luganda ne batusaza olubiri lwaffe twaswadde naye kindi ku mutima ano ndowooza ekyoba kulya nali nkugamba nti ewaffe si walungi ng'owakala olabaawo nze nalimangawo ne jjajja wange bifo nga tannafa Mbwali empozi wali mbadde ngenda kujerega nti ate twe wajja lwasooka okunsanga wansanga nfa ate wansanga nga nva namu ontegereza omulenzi gwawo olubiri omulimu wamugjawa nowulira omanyi wazadde omanyi ewaabo nowuliriza ebbanga lyokoledde wano leero lwogenda omumanya badde okimanyi oyo ngenda mweddira mundeke yogera bwogezi tosobola imuka omusango wakoze munene kakati ndabusaikundira fene gwe tuwanu oyo fene ku muti omulamba golabyo ngenda kuddayo mukyalimu oyowoyeka ansooke ndiyeeko mpulye sometime uzise bono fene asobola okubanga wawaiti naye nga fene sobola kumulya no gwe tutya nzuliya mwe fene sobola kumulya laba wafaanana nenjala ejja kuluma ojja mujja fene sigenda kumulya mukwano nkwagaleze fene oyo nedda no ankuviire ngende munju nze ebyange nagamba mbikwata mpola naye nga mbitegeeza oyawedde kati singa nakwata kukasa njagala oyinzaba mweddira tekisoboka njagala mweddire musalesale kebanapata ku kyali waffe olaba basona badda nkuuma kati olwo yamubbye zino ensonga ziri serious mwabadde mukola kinga omubeja agenda saagala ogere ng'otamattamwa sebo omukulu nabadde simanyi gyalaga ne muggulira n'agenda n'oggulawo wangi Ssaabasajja omumbeja nga yafunye oliwo Ssaabasajja nabadde wendira nengezaako okumuyimiriza nankuba omuwala asobola okukuba Ssaabasajja olw'ekitiibwa kye nabadde esamira muli avevemba wano tolina vevemberawo mulimu ki ogwakuweebwa Ssaabasajja naye kabaka nakwatako nankwatako lowooza simutya nagenda okudduka ekikumi ngolowooza simutya mwali mutiitiizi jjukira si kyekyo naye munnange oli kabaka ne banno wali olekani naye nja kwetippako at least nange nandibuze mubutuufu era wanneetippako kubanga kati okusinziira ku bugo yaabwe bwe mwayolesa mu lubiri luno mwanze kabaka wa zaali kingdom mbasalira emisango gwe ogenda kuttibwa oyo omutwe gwe tegusulako ono muwajje maaso gange
Obirabye. Kati ekibonerezo kyogabye. Anti olumba namudde. Ogola simanya babita batya mpozi kukola ki nateekamu munamalagala like babita batya lina kusimba lumonde nafumitamu amalagala kubyala liguze mukene tetuna sente naliguze mukene mpulira nze mpuliramu n'olusujjasujja ennaku zino totandika nkwegayiridde alibadde obeera mugumiikiriza kati osobola okugumiikiriza obulwadde kwegayiridde omumbejja wange tokyali mumbejja wa kabaka abantu batirewo ssaawa zakakati osooka nga n'owuliriza omusango n'ojajinga ng'osalawo ono yayagala kuwa bwakabaka kitiibwa bwe kye kyamuleetera obuzibu onoganye mutyawo lwakanako onoloza agenda mmala ennaku nga mmeka onayinza nomala wiiki neeri yamuloza kati nze ndya nnyo ogwasinga nze lumonde mulya sina mmere endala gyenjagala kubeera nenza nkolera sikakuba nti yaliwo naye era nza nkolera twalikoyo si bwe kiri ono ye yakola obugayaavu mumbejja n'agenda oli eri awa mumbejja kitiibwa setegere komya lyalimu naye tegusulako awo tulemaganye tegusulako ne tulikwataganako ddi era tokisuubya oliba okola ebyo kuttibwa nze igwe A girl from religious family. Gaza last man, this pretty girl, Asura na Muyenga. Love a ghetto youth, a girl from religious family. Gaza last man. Omwana w'abandi kati andwaddeko ngenda kukola ntya nze toka sina adde nusu ataano sina ki kabaka nnoonya omwana alwadde ndakola ntya bannange kino sikirabanga ndeeka ku bizibu bye sigenda sobola n'eddagala lye simanyi nti oba lyeryo kasitanze muwali n'eddagala n'atawona n'anaaba n'alinaaba n'anywa n'atawona ngenda mugamba muzeeyo mu lubiri tagenda kunfiirako wano ate newankubadde era bwe muzzayo bajja kunzita busi naye tagenda kunfiirako wano omwana w'abandi This pretty girl, Asura na Muyenga. Love a ghetto youth. bannange ate weeyongedde kuba bubi naye katonda wange so omwana w'abandi agenda kunfaako ayi mukama nze nkoze ntya nze banne we bituuse ngenda kuzzayo mu lubiri ngenda kuzza mu lubiri kabaka oba nzite busi wakiri onaasigaza omwana wange naye bakujjanjabe katonda wange mukwano sooka olindeko nina eddagala sisuubira nti ligenda nakukola embeera yeeyongedde kyengenda kye bagenda kunkola naye nze kyemanyi bagenda kunzita at least onoosigaza omwana kangende mukama katonda wange ngenda kukola ndi ayi mama bannange ngenda kuzzaayo kabaka nnoonya nze simanyi ki kyengenda kukolayo mukama wali badde onsaasira A girl from religious family. Gaza last man, this pretty girl, Asura na Muyenga. Love a ghetto youth, a girl from religious family. Gaza last man, this pretty girl, Asura na Muyenga. Musao! Utolotyo mumbejo tukakulisa banaye. Musao jo tuyambe. Naye gwe banne kabaka kyagenda okukola gwe. Naye munsaasire. Ne kati mbuza bulijjo muli ludda wa.
Omayebanga yetu abanonyeza. Wowe tutatuuka. Musawo. Ola bakanu. Lebo mbeje kamuziza banawe. Kati watu wala wati. Musawo. Musawo jotu yambe. Mute no mute. Ono muchime. Kati watu wame. Watu wa mtu wa. Musawo. Musawo jali eyo. A girl from religious family. Gaza Lasta man, this pretty girl, Asura na Muyenga. Love a ghetto youth, a girl from religious family. Gaza Lasta man, this pretty girl, Asura na Muyenga. Love a ghetto youth. Nkubuulira ngenda kubuukya muganda wange ensonga eyo nga nnene twakifunamu kutya okubookya ngenda soka kwokya nnimiro zaabwe mbawe wooningi nveeyo nga mbabuulidde nti senga sente zituuka mu wiiki emu nzirayo kubatta bonna nsala omukoomu abala balifuuka abaddu mu lubinga tukwatagane n'obwakabaka bwa Bujji yatugamba akyaliwo nedda muto wange owola nnyo obwakabaka bwetaaga maanyi nze senga nali nsobola bukwata mu wiiki emu senga wanoona watereevu ebintu biteekamu lusaazi si lusaazi nno ndi sirias nze gwolaba naye ebintu bino bikwata mu ngeri eŋŋunjufu ey'obwerufu. Ross. Si. Atun. Yoyo muvubuka gwe watutumye kabaka. Ono yabadde n'omubejja. Gwe, gwe mulenzi. Ogenda wa? Yogera! Ono, ekyo kyakoze tekiriimu. Ekyo kye bayita ekiggula luggi. Kakati kankuseere gwe. Watandika otya okwemakulira ku mumbejja wange? Ovumu wa bujjawa. Gwe, omanyi kye wakoze? Kakati ngenda kukutta mpola. Kusaleka amatu nga wepuusi. Ennyindo nziwe kapa. Mpola kuba buli abadde mu musango guno. Twakoze ki? Twakoze ki muganda wange? Batibwa. Kati gwe njagala nkakasi. Tolina kakisa wogenda kuwonera. Ate gwe. Ekyo kigenda kubeera kyanjawulo. Kati gwe nobo munkuse gwe okwasaka akutira unjagala nkutte mpola nku muganda wa tebayo tetugenda kuba mu nsonga eno mbadde njagala sawa zino kati bwe tulero njagala tukatte mpola kaloze ku bulumu bwe kantuusizzaako mwana wani gwe gwewazanyiddeko gwe
ate kusonyiwa Mumbejja owulira otya kati oli bulungimu yamwaliwa tofaayo ojja kuba bulungi owulira bulungi notutambuzisa gwani atambuza nze nibandikisa famire yange nekunonya wikiramba kabaka yangani Kama wange musonyiwe Mumbejja ojja kuba bulungi mumbejja ojja kuwona tukujjanjabye mpozi kyonna ekisoboka okulaba obulamu obutereera naye mumbejja embadde nekebejja obulamu bwo nina kyenzudde kimusa mumbejja oli lubuto musawo kimanyi wangi okimanyi ti oli lubuto musawo kimanyi kabaka akimanyiko mumbejja gamawulire nga si malungi naye tofaa nja kwogera ne kabaka tulabe ekikulu tugenda kwetaaga okuwumulako ogasooka owumuleko kabaka mbadde mukolera ddala nawe nakulagira njagala okubeere oba buno obuguyo obumuwaza wagabuno njagala omusumbulirengaku ogakuntonyezeza ebipiira njagala omupulirengayo enjala 2 ku makya ku ngalo 2 ku bigere ku makya oba nakunkatebo simanyi nakumanya kyenyiba nkagulira bukulizi nze kanyiziza nnyo mpola tukatinkula mpola naye tulina okakalirira tulina okukayira simanyi nakumanya kakati kongeremu terunagwa mumbejja wange ali ati sebo Ssaabasajja Mumbejja ali bulungi ekyo kirungi naye nekiki sebo Ssaabasajja nsaba onsaasire gunsinze naye ensonga z'Omumbejja ziwanvule abadde ki omumbejja abadde ki sebo Ssaabasajja ensonga z'Omumbejja zifuuse enzibu ate zitya tusobola mulabirira Ssaabasajja nsaba onsaasire ssebo gunsinze naye nsaba onsonyi olwakino kye ngenda okugamba ssebo kyekiriwo ekyo Ssaabasajja ssebo bwe ngenza okukebera Omumbejja ssebo kikiyogera nsaba kunsonyiwa ssebo naye ngenza okukebera Omumbejja yasoba ssebo mukama wange ekiki fano bamaidi bawano baliwa mwebamaidi njakulagira ogenda obande tuba tebasobola kujja nno bamaidi ogende mundetera Omumbejja wano kati
mugende. Mwana wange, omanyi kye wakoze? Omanyi kye wakoze mu lubiri luno? Watuswazizza. Waswaziza buli kitonde ekikaze ekiri mu lubiri luno. Bansonyiwe taata. Mwana wange, mu basajja bonna bali mu lubiri nolondamu oyo omunkuseere. Taata nali mwagala. Kale nojja owulira. Pulira obusungu. Loko mwana wange nkwagala nnyo. Kyaligamba nze olubiri lwali ennimi ezo zonna nzookezza. Owulira. Kyawoza gwandika mukola mpanju embuzi eridde malagala. Nzookezza. Nze saagala muzannyo. Ate omumbejja kiki? Birungi oli oti. Kiki? Ate omwana omufukamizza. Manye ebizibu ebituuse wano. Bizibu ki? Omwana bizibu ki? Omwana ali lubuto. Ali ki? Olubuto. Olw'omwana? Mumbejja. Tulano! Oyinza otya? Oyinza otya? Katimbo kiki? Olubuto olwani? Lwani? Lubengako olw'omusajja ategeera. Naye omukuba n'abankuseera bakola mu musaabo. Lwamakuba. Mumbejja, kiki ky'otukoze? Kumu mpigambia kalirita wakulu. Soko kakane. Soko kijja kitya? Mu lubiri lwaffe n'ofuna olubuto mu mukopi. Teka! Ende jambia wunya musaayi. Saagala onzije mbuzi. Fulani kiki osazeewo kola? N'amagezi gajja nesi. Gayina. Oba gwe togayina ngayina. Yagakolera omwana wo. Ge galiwa? Kana kukatta. Nedda taata wamma nedda. Sigamba ono. Namba kali akamuli mundako. Nedda sebo. Kiki ky'oliko? Nedda. Kiki otegeeza? Oyinza okwengokezako okutomwana lwe n'otutemu omwana wange. Neekiika. Nze lwamakuba tebanneekiika. Yiboneka gwe nnina, yiboneka gwe nnina. Omusiraani eki? Lindako. Sooka kane. Kiki ky'oliko? Sooka kane. Kiki ky'oliko? Tetugenda kuba nampwezenge mu lubiri. Kinawulikika kitya? Tinze odalinga okutta muzukulu wange. Tofaayo. Wano nze akulira amagye. Tokifaako ekyo. Bajja lowooza nti nze. Gweta wano. Nedda. Osazeewo obubi. Kyaligamba. Nze nina option emu. Eriwo. Kati ky'omwana we kiba kigaanye. Bandeetere wano akali akakopi. Njagala nkatte nkasale bupiisi ku bupiisi. Naye alaba nkattirewo. Gwe nagala sirika! Atakale nzooza n'akatta. Kinawulika kitya nti ate nze yatatatawo omuzukulu wange. Ewanyumya gasiya. Biki byonyumya? Bannaye. Nawe omanyi kyatuka ku nnyina mwiru. Bwe batyo bagayalirira omwana, bwe bamusudde eri ku mwala, bwe batyo yakumunaawolera obwakabaka. Okukakana ng'abukubye ekigwo. Wante tuli ku nnamwiru. Gwali mulembe gwabwe gwaggwa. Guno gwaffe. Kiki enkunywa kyota muganda wange? Buno bwakabaka bwa Zaali. Tondetya bwa nnamwiru. Obwakabaka bwa Zaali tebugira kukiriziganya n'ekyo ky'oteesezza. Nze bampita Lwamakuba.
bonna ngenda kubasala bufififi teri kuswaza lubiri lwaffe olumala akalenzi nakakanako katanagendeze nakolina kukata lwamakuba abo osusa omusitale nyumya omusitale nze sizanya nze kabaka nsazeewo titukwataganye abataka mwena baniriza mu lubiri mu lukiiko lw'ekitiibwa naye ensonga enkulu eri tukuŋŋanyisiza wano leero eryemu twafuna obuzibu mu lubiri omumbejja yagala nakola ekintu kiyinza okuyita ekitakoleka kati bwe yafuna olubuto yalufuna mu mukopi yalufuna mwana atali mulangira nomukira byomutya awo wenasinziira namule obwakabaka buno wekitiibwa ssebo mbadde nteesa tetusobola kufunayo omuntu mu lulyo lulangira asobola kuzaala mwana oyo ne bafumbirigwa mu gundi obwakabaka netaswala owekitiibwa ssebo nze akalenzi ako nja kukazaala kubanga n'omukopi aba muntu owekitiibwa ekyo nkigamba That's why I love you forever and ever. God, many one by one, but if you please me, little many by many, but for me, I feel it one by one. That's why I. kola byakola gwe kalenzi gwe soka wetunuulire simanyi bwaje wamatuka kujja kumumbejja wa naye olina omukisa simanyi mukisa kigwoyina kusawa ya leero okera kufuna family empya weerabire maamawo tolina kitaawo weerabire ne giwava owuliriza ate biki byemwogerako wano mpulira munyumya ku bazadde kuki anti kati ono omwana agenda kuzaalibwa tumuwe family empya emutinda ku level mu lubiri luno mu lubiri lwa kitaawo tekisobola kubaawo anti kati kitaawo nze nasalawo nga kabaka oba kabaka wa zaali kyaggwa weeka mwana nova mu lubiri nga towuliriza nsonga sebo togeza kanaka tekagenda kuba mu maaso gange wano tekagenda kuba mu lubiri lwaffe okitegeera n'obuvunanyizibwa tekagenda kuba gomulenzi ntunulya bulungi tuula wano sijja kutuula ntunulya bulungi onetegereza nze woba omanyi ogenda kuya mu lubiri luno wondaba nga nzija tambula oveewo saagala kutunula maaso n'omulundi no nyogumu kakkana okitegeera muganda wange sukukakkane wamma nakufunidde family empya
naye mbali mugamba ebyemabega byonna bikole ki naye olina omukisa munene nnyo simanyi nakumanya seka tolina famire era tagafuna famire empya tekisoboka era amangu ddala bwatyo naye twakufudde famire empya ogenda kufuna famire empya ove mu buwejjere ofuka omulangira era ina kutegekera omukolo ogw'ekitiibwa wase muwala wange mu butongole akati mwe mujjeewo mumutwale bamulongoseeko mukimanya embwa za mukama ezirina omukisa laba embwa eri ekwatwe tutta omumbejja twakolangalako mu nnimiro akabira kageze mbiteebwa laba embwa yali yambala empala y'entuli weyambala kafuuse kalangira walayo embwa za mukama ziba n'omukisa kale katugamba nga tulowooza kasaaga wabula naye katusoboka mulwalidala naye kawono katta bagenda kukatemakoibyakomawo ebyokatemako kabaka n'akawa muwala we kabaka yeyakawa omwana yaleyo mbwa ya katonda mugambi kayina omukisa akasirwako mbwa ya katonda yennyini